Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tubaniriza abalabi ba Salam TV abatulindiridde abatuguddeko nga temukigenderedde n'ogamba kansigaleko wano ndabe bano bye boogera soko sigaleko tulindako okuvaawo. Tuze alhamdulillah Allah atuwadde obulamu tugguse ne programu yaffe Ekkubo. Era mwebale kutulindirira abatulindiridde abatuguddeko obugwina mwe ne musalawo mubeereko mwebale kubeerako ate buli omu wenna gy'osinzira okutulabira Uganda, South Africa, America, Bungereza mwenna tusaba Allah subhanahu wataala bawe empeera y'okwagala okumanya n'okusoma eddiini yammwe okwongera okugitegeera. Nze Mustafa Muhammad Mutuhe omwanjuzi wo wa programu ate tuli ne mukadde waffe musomesa waffe okuva mu Emirates College Nkowe, Sheikh Idris Ahmad Kasujja Lubobbo, musomesa waffe, mukadde waffe, okulaba nti atayongera okututangaza n'okutusomesa n'okutulungamya mu buwangaazi waffe buno obw'ensi, tutambula na kulungamizibwa na kutereezebwa, tokola ntondo nga bakugambyeko ebbanga libamala nga bakugambye kituufu na bulungi, nga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atugondeze okutegeera ate tusobole okuteeka mu nkola. Sheikh tukwaniriza. Alhamdulillah nange. Nabatu laba mwina kansoke mbatole kusalamu te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh jimutambuli deyo. Alhamdulillah. Obulwadde bwawe deyo? Obulwadde tebunnaba kugwayo simanyi sina ulirako nga balangira nti wagwayo naye ojukira nti n'omulundi ogwasooka watu kekisera ne butubuza buza era ne bwirango obukendede ne tusula bakwenda enanga naye ha nga Mungu Allah wa Allah wagamba mu Qur'ani nti inna batsha rabbika la shadid oluvumbagira lwa Allah rubera lwamanyi yakati bwe yadda ate yadda n'amanyi agasinga kuli yasoka ngati tumaze okusula enanga na olwekyo tetusana kweibala twayogera ke mabegeri ku programu ya fen twogera kukugema era njagala abantu ebintu bye twayogera ko bongera okubifumitiriza kenyo bakendeze endaba mu nsonga ya COVID bakendeze oba bavireda ku bintu bye bayite bya conspiracy theory bakala kutwala nsi zaffe abazungu manyi biki bakututa batumalewo naye kati ebintu ebyo bimu ojja n'obigenderera n'obifumiitirizaako olusi bwe bagala kutwala bintu byaffe byeba byetulina batwesobolera ne bati bazeene tebetaaga kutugema kati watu nuli dekati for example ngensi ya feno Uganda ne size yayo na biki bo kati omuntu awangalira mumba ma America isaza limuli okeri ya California for example obali vamu Uganda meka nga mukaga kati Uganda ino boga bantu bukadde bana America ino bukadde nga bisatu mwa abiri kati kiba kitegeeza nti bweba California okuva mu Uganda nga mukaaga kiba kitegeeza nti wetaaga Uganda mukaaga okukola California esazalimu kati kiba kitegeeza nti wetaaga Uganda mukaaga okusenza abaki abazungu abamerika bonna bukadde bisatu mwa abiri Ejo sazalimu kati esazalimu bwe libanga dene bwe lityo mu America liva mu Uganda mukaga atenga yonate liyo chupaid teriyo chupaid kati kiba kitegeza ti America njerere arullahi wasi'a kati wali wa mwanga Australia kumpi yensi ya Bungereza ya ne queen ya jifuga ne Australia continent number almost the continent number Australia and New Zealand. By the continent, yeah. Yes, but you are longer continent. Continent.
naye bangereza bebali batono nnyo eri underpopulated timbote bazala eri usangayo okusangayo omuntu nga ayina famu eriko square miles bisatu muntu omu si it's not a good it's not a new thing yensi generala bamwe ngamia zo munsiko otyo nange nazira bako bayine ngamia munsiko zili hey. Kati ebintu bino ebimu tuba tusana tubirowoze ebya conspiracy theory tuba tusana ntu tubirowoza kenyo olaba nabo warabu bwe tulaba bano aba bola anti bawangalia mudungu teri miti teri green yono gwe tukola ki obalaba bwe bajja wano bais mashaallah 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 tabiatukum sahira ti embeera yamwe nungi wano naye ekyo olumala okukikugamba ekyagaga njagala kudda waffe ndi wabereka njagala kudda waffe bwe mwayagala waabwe yes. Kati ebintu bino bibatuyisamu conspiracy theory biki kati netuva ne ku bintu ebigaso obulamu bwaffe nga tulimu ebyo waliwo ebintu byenda ku social media abantu n'olaba nga kisaasaanye ogenda okulaba ng'abantu bataano bakikuweereza mu direction ez'enjawulo onakikuweereza no. Ngomyaji kiraga. Lusi kikwata kwebira bya kugema COVID biki. Naye nga omutuga a doctor in America said. Kati ne baleta uli na kugama ati ebi bibagamba bikyamu. Ono yayugide. Naye a doctor. Tekuli linya, tekuli title, tekuli jakolera, tekuli bukugu bwe. Ninga byetukiririzamu. Oba anti conspiracy theory bamwe bintu bibiri. Bainzo okuba nga baagala abatayagala olw'obutamanya ne tutya okwegemesa ne wabaawo aba creating embeere abateekewo embeere eyo ky'okwegemesa bujja kuba tufe kwanga obate wegemeseza obulwadde bwe bujja bumenya mu jjenje kati kaakati gwe tunuulira on one eyo ojja kuga nti nze mbiraba nnyo era bigenderera nnyo kubanga abantu balabika bamu tebamanyi nyondoza ku scrutinizing na kukola ki kusoma bulungi nankani ezo nze wali ugundi gyolaba n'omanya nti eri authentic nze wali bwangamba nti message ya byabulamu evuddemu WHO World Health Organization njitwala egivuddemu John Hopkins University yekunganya ebidata ebibintu byonna bitubugira ebyomunsi ebikwatagana nankani n'ebitongole ebirala ebiri bwe bityo muri kaba n'ekitongole kya drug and food and drug over organization ebakiki whatever kati ombaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti alhikma dhallatul mu'min ekintu kyonna ekyamagezi omusiraamu akitwala ng'ekintu ekyamubulako buli wakisanga yasoko kiklaiminga ti ekyo kyange n'omumatani akyogedde kasiteba nga hikma nga kyamagezi tekikujja ku mulamwa tekikujja ku mulamwa mashaallah sheikha tuyanziza obulwadde bukyalimu ekyo tukakasiza kubanga twakirabako ne tusuula ennanga bwe bwajja na fosa ate ne butuyisa bubi nnyo mu bufu obwo bwennyini sheikhe bw'otunuulira embeera gye tuwangaliramu ennaku zino olw'obulwadde tujjaga nti waliwo omuze gwe twayize gwe tutaayina emabega ogw'okunaaba mu ngalo buno okwefuuyirira buno busanitayiza ebigoba kubanga buli obuwuka obuleeta COVID oba kakawuka COVID coronavirus disease corona kajja mu ngeri y'obuwuka obulala gye bujjamu obuleeta kolera obuleeta biki kagate nga biri bagamba biva ku bukyafu biri ebirwadde ebirala so ne tukitwala nti bwe weeyonja ne COVID takola ki takukwata obuyonjo mu ntegeera y'omusiraamu kintu kiri pasono nti ninze nina okweyonja nga bwe gandi nesalirawo oba mpisa yaffe nga abasiraamu bwe kiyina kubeera mpisa yaffe
Bismillah wa salatu wa salamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi ajma'i. Ndoza kitufu nga buwe tuwayo gira kuchiruwa decho. Mabiga kondoza ngozeke mabiga programu emwe ya indala waluwe jetuwa yugira ewede jetuwa yugira kubusungu. Na ye tuwali tuwa ingiza tuwali tuwa abogira kema bega au netusalamu netuogira kukugema kugema kumanga chali che tagisa netula bebi ntubinchi na ye tula banti wakuza ko obuyonjo chintu chikuru ere chibuzo chenyini cho yugedi oba cho buziza ansa yacho yenda pa y'Obusiraamu nti obuyonjo cleanliness oba navafa mu Luwarabu netunga mutwalide ne twahara kugamba mu community ensiramu si kintu ekya ekyo gamba nti ngabu wali gabye nti nzo mchere gwe gusinga okumpomera amulala naga nti anze matoke preference a preference nti nze kino ki nga enjogera ina kuzo yagamba nti nze kino kinkolera nti anze te kinkolera uli anze okubanga ayagala kwambala ninga yengo yezi musikiriza kwambala shoot mulanaga nti anze shoot ate sijina mu interest yeliyo kakati ekintu ekyobuyonjo mu Busiraamu sikiri bwe kityo nti goyinzo okugamba nti so ikintu cy'obuyonjo si kiwa priority yawe mu bulamu bwawe si kikuru wewanyu aha si bwe kiri kasita society yo ijukuga kasito gandi ndi Musiraamu bali hiya min al irith nabawi kasito gandi nze ndi mugoberezi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam irith kuga heritage ebintu ebintu ebirungi byosikira ku kubakukulembera kibaita heritage nga kanti oyo obuyonjo bwa jjajjaawe kati omwana muyonjo alinga jjajjaawe ni jjajjaawe bwatyo bwe yali kali bw'ogamba nti ndi Musiraamu obuyonjo minal irithi nabawi byetusika ku ebyo byebimu ekimu ku bintu byetuyina okusikira ku mubaka sallallahu alaihi wasallam so n'olwekyo si kintu kya choice kusalawo nti nze nsana mbere muyonjo oba ubansubule kireka ato buyonjo buno bwe tunaba tufunya obudde nga tugenda tukirambikira program ya fene inzo omulamwa guno gwinzo kuwanvwa muko kubanga waliwo na dhafatul badan okay obuyonjo obw'omubiri waliwo na dhafatu thiyab obuyonjo bw'engoye zituambala. Buli kimu kyekyo na dhafatul bad eriko bwino mungi ava kumbaka sallallahu alaihi wasallam. Na kino ekyengoye kiriko na dhafatu at-ta'am oba al-akl ebyokulya. Buyonjo bwabyo nabwo webuli. Okay. Na dhafatul makan wokolera wosula n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Na dhafatul bi'a environment wetuwangalira miti biki ebyo byonna obusiraamu bwabituyigiriza in detail era oyinza okusanga nga otambudde bubi ebintu ebyo bw'oba tobikoze eki tobitegedde tulina mu Busiraamu slogan ndoza abasiraamu bangi bakiddingana nnyo anadhafatu minal iman anadhafatu minal iman nete tutera kukisaako mulaka mulaka tetutera kulowooza nti anadhafatul iman kitegeeza ki abaffe bwebaga anadhafatu minal iman tekitegeeza nti bwoba tofuddeyo ku buyonjo bwa ngoyezo kiba tikitegeeza nti kusaidia imani yo inawona fuye
kikitegeeza obukiriza obukendedde oyina wona fuye mu bukiriza abo kikiri kyo yise heritage nje tusikira ku nabbi ebi tusikira ku nabbi sallallahu alaihi wasallam aitibwo omukiriza yagobera nabbi sallallahu alaihi wasallam byakola ya so ne mu byakola mwalimu obuyonjo mwalimu obuyonjo era ebintu ebyo tugenda kubiraba chao kakati teri atakimanyi nti nti for example kufuna uzu sharutu lisihati swala kalombolombo mukola ki mukutuse swala kali bujao otunulira ebiyungo ebiyungo byetu byetu funyisa uzu ojja kukirabanga mu bulamu bwaffe obusinga obungi naddala kusaidia abasajja byebiyungo ebiri exposed byetu tabika ebirabwako emikono mpaka wano kuli ni bwaba ya badesati ya mikono mimpi era kumawa kati atira bwofuna uzu oyino kutusa wano nebigere kitufu nti omuntu ayinza okwambala engatto za butu na isibonna kandi nebigere tubifunyisa uzu ne mu maso basically ningalo kwa ebintu ebyo biri exposed yensonga lwaki obusiraamu bwakubiza nti bwoba ogenda okusaala eswala ebiyunga ebyo fuba obikole ki obitukuze obinazeeko olyoke ogende okusaala obuyonjo buno obuyonjo busanyusa omuntu yeye nyini abukola ki omuyonjo abulina ne busanyusa n'abamulaba nebusanyusa ne Allah subhanahu wa ta'ala nebusanyusa ne ba malaika bumusanyusa nebusanyusa Allah nebusanyusa ba mulaba ne ba malaika ni ba malaika muri mwembera ate sagalo olyaloze nti waliyo obuyonjo obwenjawulo buno bwenyini obubwe bwetugamba bukugamba omuntu bwalaba naga nti gundi omusajja muyonjo era bwebwe obusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala okutukula obuyonjo kakali omusiraamu asabibwa okubeera omuyonjo munda omutima gwe tuziyate ku busungu anti obuyonjo mumutima omuntu omuyonjo mumutima tabeera na nsaalwa tabeera na bukukuuzi tabeera na bukyayi bibiri ebyo obusungu tabeera bukyayi tabeera na mutima guno ogu futwange futubizi mukakanya kati ebyo bikyafu bikyafu kati omusiraamu mu mutima gwe talina kubeera nabyo naku zino tukaita kasajja otyo ku mutima naam kakaina n'ensuulu yefutubizi naam kati nga bwata bwe yeetaaga okubeera omuyonjo mu mutima obuyonjo obwo buyina n'okubulukira ne okungulu kwe oba mu ndabika ye byonna tujja ku balansi shekhe okuba enzibu tujja kubiraba kakati omubaka ye yennyini sallallahu alaihi wasallam yajjumbira obuyonjo fi badanihi wa thawbihi wa makanihi yajjumbira obuyonjo mu mubiri gwe ne mungoyeze ne mukifoke wawangalira kakati n'omusiraamu bw'obeera nga naawe oli mugoberezi wa mbaka sallallahu alaihi wasallam ebintu ebyo olina okubitwala kakati katusooke ndowooza mu puroguraamu eno tujja kwogera ku nadhafatul badan oli omutima tetugenda nnyo okutuuka naye nga bw'oba wajjukidde baalinga batusomesa ebyafaayo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam baga bwe yalinga mwana muto ng'azanya ne banne malayika yejja n'emusala ekifuba n'emugyamu ebintu byonna ebisobola okuvaako ensaalwa ebisobola okubeeramu n'obukukuuza obwo obukyayi bikikwegamba amradul qalb endwadde ezikwata omutima omubaka n'azikola ki omutima si pressure si pressure oba bino
nti omutima wa simanyi oba heart valve ako yalwadde bijja aha si bye twogera twogera ku ndwadde zibayita maanawi ezitegeerwa obutegeerwa nga tebagirongoosa nti bagijjemu bagikolebabuuza omutima togiraba ya naye kakati kiri kye tugambye nti omubaka baabimuggyamu Allah subhanahu wataala obusobozi yabulina yabulina tukoze tutya nafu okufuna ku operation anti kati operation tulina kugoberera mbaka sallallahu alaihi wasallam byatuyigiriza weyajjanga ekigere nga otyo nafu wetukiza kati ekisookera ddala hatha nabiyu sallallahu alaihi wasallam ala ghasli lyadain ombaka yatukubiriza okunaaba mu ngalo shekhe katono nnyo okujukiza abalabi Sheikh atugambye tugenda kulaba mu programu eno nezina dako paka lutunachiwunzi inshallah tulaba obuyonjo bw'omubiri obuyonjo bw'engoye obuyonjo bw'ekifo wetuwangalira obuyonjo bwa environment yaffe n'obuyonjo bw'emmere naye osokedde ku buyonjo obw'omubiri kubanga omuntu ye injini yafuga bino byonna yafuga bino bisigadde tugende Sheikh kakati ombaka mwenda kuzino waliwo ebintu ebiri interesting ebyewunyisa ebisikiriza omuntu okuwulira ate nga olusi byewunyisa waliwo n'olunaku mu nsi yonna lwe baateekawo lwakunaaba mu ngalo naye okunaaba mu ngalo okukolaba nga bakuteereddewo oba UN ennaku ezisinga obungi ezo biba bitongole bya United Nations byebisinga okukola ki okukola ebintu ebyo okuzisaawo babiyitisaamu n'essente okunaaba mu empitirivu nno ezandikoze ebirala na kakati omubaka yatukubiriza okunaaba mu ngalo inda al istiqadhi minan naw nga twakazuukuka bwe tuti tonnakwata ku kintu kyonna omubaka yatukubiriza okusooka okunaaba mu ngalo nzadde yeebase engalo zaddugadde ati omubaka yagamba nti mu hadithi eyogera ku ekyo yagamba nti omuntu tamanyi bw'aba yeebase biki emikono gye oba engalo ze byezikwatako nga yeebase n'olwekyo yakubiriza tubeere nga tukola ki bwe tuba tuzze okusi tunaabe mu ngalo ne bwe tuba tugenda kwebaka tunaabe engalo tunaabe engalo yagamba nti idha staiqadha ahadukum falyufriq ala yadihi thalatha marrat singa omuntu azuukuse anaabe engalo ze emirundi esatu fa innahu la yadiri aina batat yaduhu kubanga oba yadaihi tamanyi yadahu tamanyi wangalo ze gyezaasuze muhadithi ndalo mbaka ya ganti man nama wa fi yadihi ghamarun wa lam yaghsiluhu fa asabahu shay'un fala yalumanna illa nafsahu chumutu babanga yebase mu ngalo ze nga mulimu oba ebisigalira oba obusigalira bw'emmere n'ebifaanana bwe bityo ne wabanga kwekimutuukako nga yebase agenda okukeera ku makyanga oba mese zamukakakesezo fala yalumanna illa nafsahu oba biyenje tabaako gwana enyo okujjako yenyini kati singa biba biriza okulya emmere eyo ate bisobola okulekako obukyafu oba obugundigundi obwo bwonna tuwanabye mu ngalo ate n'obwesiiga ate gwe neweekwata ku mukawamwa neweewakwata mu maaso weebase kyekiri fa innahu la yadiri la aina batat yadu okiraba kakati ebyo na bigambo bya mbaka sallallahu alaihi wasallam bikwata na kunaaba mu ngalo ate okunaaba mu ngalo kikwatagana na dhafatul badan bwe tuba tugenda okweba ka tunaabe ngalo ya bwe tuba tuzukuse tunaabe mu ngalo ya naam kakati okusenya ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam singa sikutya kukalubiriza
bantu ba kibina kyange la amartuhum bisiwaki inda kulli sala nali bakubiri nali balagidde nga kyateeka nga bwofuna wuzu inda kulli sala buli bagenda okusala amakulu kyali badde kikakata ku musiraamu okusenya emirundi etaano olunaku naye mbaka n'atakikakasa naye kiba kitegeeza nti kiba kisigaddewo obulungi bwakyo bubu babusigadde tayagadde kutukaluubiriza tayagadde kutukaluubiriza kukikakasa naye twandisenyeza otyo muhadithi emu yagamba mbaka sallallahu alaihi wasallam aswaku mataharatun lilfami nti okusenya kutukuza kamwa marudhatu lirabbi ate kintu ekisiimisa ennyo Allah subhanahu wa ta'ala kwaki akyagala nnyo marudhatu lirabbi ombaka yatukubiriza almadmadatu ba'da ta'am okuyisa amazzi mukamwa nga tumaze okulya okunyumunguzaamu nga tuwali tugenze okunaaba mu ngalo nkola ya busiraamu nkola ya mbaka sallallahu alaihi wasallam kakati ebintu bino tusaani dokutegere endwadde zino ezijja nezitukwata ezikwata amannyo nezikwata ki biba bintu nga bize ne biconcentratinga kakati bubongo wakamala okulya nunyumunguzaamu bingi biba bikola ki bivaamu biba bivaamu شرب النبي صلى الله عليه وسلم لبنا فمضمض وقال ان له دسما بكلم ينيوامتا نانيومونغو زامكما نايي انسونغا ييياوا يغانتي ان له فان له دسما غاليمو امسافو غاليمو كريم كاتي كريم اويو افكتينغ امانيو Bwasigalako. Nawe nabbi yali musawo. Ate bwabanga yali nabbi waluki bayita tibbu nabawe musawo obwabwannabbi. Shekhe, badde nsaba. Bwabati yali musawo ate olwani asobola okubeera omusawo. Badde nsaba tusimbewo akati awo katono. Tusooke tuwumulemu tunywe ku lwendo lw'amazzi tuyiseewo obulango bw'abakama baffe. Tukomewo n'obuyonjo oli ku Salam TV olutimba olw'emirembe olwaleero tutunulidde mu mpangala yaffe oba mu ntambula yaffe mu nsi eno ekkubo lye tuyitamu twetaaga okumanya ebikwata ku mibiri gyaffe ekimu ku byo bwe buyonjo sheikhe kyabadde agezaako okutulaga naye tugenda kudda n'ebisingako awo tuvaawo katukomewo.